Thank you.
Oh,
kubira nokusingawo only that banondoza avuka bati ya speed ya clubs sikka ineto watu bagambi speed ya clubs mpira kugumuna tuli nyo chanjawo kuje ko motivation ndi bali bali were motivated fitituli only mpira gwa lero tekubade mu byokutwaliza awamu do tukoze mariri nga fa ba sase tusubira nti ngeri timu gye bade dayo nti tusobola okuvaayo na amanyi nga tukola ti abasamiri bavaayo nga bawagira basobola okuba nti bateba omupiira naye kiganye kyemanyi nti tetu giving up abasambi n'abawagizi ku mupiira ogusembayo e Lugogo tujje tubeewo mu bungi kubanga tusobola okikolera e Lugogo kubanga